Wali. Olugambo nina lungi. Ahati n'omulimu gwe nasoma gulimu oluga. Kati ndabika navigata. Naye nga ba obizi mwe muli. Ne ba obizi. Competition ya kalulu. Naye ono obi. Obi soko ye. Mama bakuyitani mukwa. Kisogarian. Kakati njegete lwaki oli so proud. Ebitabo yali kuba olukumu mutwe. Akalulu kongere. Temu sawo mama tugamba okubeera active mu mbeera eyo. Lubaga hospital. Lubaga ho. Musawo. Njagala kubeera ogiwo. Kati Rema, connection that. Connect. To connecting. It's not expiring. Okay. Atuulire cool. Rema na makula one of the OGs. Obwana wa daddy. Obwana wa Paul Ssaaka. Ngaina chatu gamba. Jodayo museke nduro. Jodayo uniform. Musembele. Nakubia kikalu. Ajia kuwe nja. Muna ina kuwa anga. Musembele walika sweet. Neka chenzales. Tichita ina wichi ingida. Naena ange nzala. Saka la uwe kwa ase. Mukwano. Wanji. Vako. Mkuvuteko. Aba amina amachara. Ladies and gentlemen. Students. Abasome sabafi. Abakule, abakulu ba masomero. Abat sponsorize. Buli atubeereddewo okusobola okulaba nga olunaku luno lutuukirira. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Okuva ku ntobo y'omutima gwange. Nsiimye nnyo naye. Manyi Katonda yasinze okusanyuka. Kuba omuntu ng'akyali mulamu, bulijjo bakitugamba. Kiba kirungi ne mumusiimako. Ndudde okubiraba. Ndwawo ate naddala nga mwami Ssaaka, muwandiisi wa nnyimba. Oliwo omugamba nti tugenda mu concert oba kuselebureti nga Mr. Ssaaka. N'akubuuza eyimba ki. Nga tulina ng'ekyo kikunyuula kuba yalaba ng'ekitalina maanyi. Naye nga mwe mumanyi ensonga era yebaleese ne mutuula mu butebe muno. Mr. Ssaaka bwe ntandika okumwogerako nyinza okusulawo kubanga abeereddewo ddala okuviira eri ddala wansi nga simanyi nti ndirinnyaniko no ku stage mumanya nti ono Rema na makula mukyala Ssebunya mukwano mbadde nsaba statement esembyeyo giddemu nze badde siwulidde mugiwulidde giddemu ntekola overdose Mjala zuga efujo. Rema na makula mjala sebunya. Ako nange nkauli terero. Mwebale nnyo okumwagala, okumukkiririzaamu. Mwebale okumusiima nga akyali mulamu. Bw'osisinkana mwami Ssaaka. Y'omu ku bantu Katonda be yatonda nga banjawulo. Wakisa nnyo. Mukaka munyo, muntu mulamu ebitama. I is very patient ebitama. I is so good to be true. Nebandi mwebale. Manya ayinza okuba bali mabega yona wali. Musanyufu kumutima gwe. Kubanga yakigezaako okwagala okola ekintu bweki. Naye Katonda yali enteekateeka ze. COVID we yajira. Era ndowooza amaanyi gamugwamu. Galaba ng'ekiri ekitali baawo. Naye mwebale kumuzzaamu maanyi. Mwebale kumusiima nga akyali mulamu. Mr. Ssaaka, tukwebaza taata. Buli gw'oyambe n'osharinga talent yo naye. Manyi teyasigala kye kibi. N'abataafuuka ffe abayimirira ku stage.
But at least you've gotten a chance for good seeing Kanaba and Tabacha in Obon to Ramonsi. Kwanga Bokwan. Wherever in your tata, Kusavira in Jibiri, Queen Familio, Madame Helena, Amato, Mukama Kumi, Amakumi, Wamu, Amasani, say, the younger of Baka Vida, in every time you quiet San Yo, Katonda Kusani, say. Olongo kumo kwa mwolongi, okufune mo katonda kusani se. Pambi mwebali nyo mwebali mtala. Sebe vivyanga, masa mwebali nabali wano, mbali tumideko. Mwebali nyo mbali temufuna uja. Mbala ina tibe clapping for us. Watukumideko. Na ulideko kutembo ya sensuali kutende eliwa. Banange mwebali, mwebali ddala. Oli. Mwambi. Mr. Sebiana wali na ye. Hatuduwa. Mr. Sebiana, oli wa dada. Mr. Makumbi, mtabani wangu, oli wa. Oli wa. Kaluru ori ya kasogola. Katikwe mesho ni nangu ori ya kubambi ulu. Mbambi mwema linyo mwema nyuga. Kato ndaba umis. Fifi, Bosa, mwema linyo. Ikare mkwani. Rema. Kusabo nyambe koko ulaba ntuba no. Na mnano gomu sangu. Kunaba itidweka. Sabo kwa zendo kwa zilio. Mnano gomu sangu. Miaka bibi mwe tano ya birthday yafe, right? Choge. Ngomna nogo msambu, habarunji mwena, tubaiseka, tujakwa tukuze miaka meka? Mwe tano. Abibi mwe tano. Buli atwaga lizabu, liwewisha, buli, ya somera yo, ya wasayo, balamu wafe, nasuhira okuwasayo, ya fumbi wayo. Nefifa ya galo kujoi niyo sisi ya temo kwa. Bani maanza deta. Gwazere. Raida. Yari. Nenga mambi mweba na nyumba wa yudara. Thank you so much. You're welcome. Rema, thank you, Rema. Nyo, bana ya performance eno, eja kudibuwa munga mnano gomu sambu, nevi singa o. Akaluka sentibali kudende kari waa. Mwebale nyo abagamba ntumukiririza mukuba ne dembe ngogambe dembe lyange lyabwe bangenga muna umawuliro okwogera tene mutankuba masasi nze temuntisa tisa okisege Rema yabinyimbe kati ya mpaga lasima nkiboko wezijja nsonga wa bambi abazadde abali wanonga mwazze ku lwabaana n'abasomesa n'omukulu Paul Ssaaka, thank you so much.